Olujja lwa kitange nga lwokya wabula ABS mwiya. Oh, muzeyi Katula. Wanji bahaba. Kale munnange. Namwe mujebale. Muli mutyeyo. Ye tuli. Eradde mama. Bulungi nnyabu. Sibyo otya nno nnyabu. Nga mutambuddeko omukyala n'omwami olw'eggulo. Munnaye tugenda kumalirako eno akadde. Mugenda kumalayo kadde. Munnaye tekirimu sitaani oba mutambuddeko. Mutambuleko tekirina mutawaana. Ate mu myaka egyo bw'oteeyagala bw'olyeyagala ddi. Kale munnaye. Mutambuleko baana bange. Tugende twalina akadde. Ssebo. Mukama Katonda. N'okatunuulira konna kalinga kwegamba babadde nti babookya manda, ke kakono akasigaddemu. Konna kaddugala kalinga amanda. Bw'okapimapima kalinga akaseke akanywa soda, n'okateeka mu ccupa ya soda kagyamu. Naye mbu kalina omusajja. Naye nze omwana wange yali aki? Nali akize omwana wange omulungi bw'ati n'abulwa abasajja, n'abulwa amaka. Akatuntu akalinga olusubi obusubi n'empewo bw'ejja ekasuula eri, naye mbu kafumbo. Bayo. Bayola. Tanguka. Bayo. Anti tata. Mbadde okola ki? Mbadde ndi mukoza bintu taata. Oyoza bintu. Akwegamba emmere wagifumbidde. Yayidde dda taata. Naye Bayola omanyi emirimu Mukama yakuwa ekyo. Taata. Naye Bayola mbadde nkubuuzabuuza ng'obuntu. Njagala kye nkubuuza. Kijje ku ntobo ya mutima gwange. Naawe ky'onziramu okijje ku ntobo y'omutima gwo. Mwana wange lwaki naye? Kiki kikyamu ki ekikuliko? Bwe tulaba nti oswala abaana bonna bafumbiddwa ku kyalo kwegamba olemeddeko. Kiki ekyakutuwa kwega njagala mmanye oba nkutwala pasita yiga akusabire oba nkutwale mu sitensani bakwambulule. Bano bonna bafumbiddwa bonna ku kyalo bawedde naye ogundukidde waka. Kiki? Bwe nkulaba oli mukazi mulungi. Nze kitaawo nange ndi mulungi. Nyoko omukazi mulungi. Ate buli lwe nkutunuulira nti ebiseera we nawasiza nnyoko ate wamufaanana okuzaama nga omusajja ng'amweyunira. Kiki? Lwaki kisula kyegaana okufumbirwa? Kiki? Vayo, nkubuuza toliiwo? N'okubuuza nga kutakuba butaguzi gayiino galinga agente. Naye gwe nako tolina magezi. Nkubuuza muntu ogaanye. Kale kyana gwe wantama. Lwaki onviira wano waka? Nviire genda ofumbire gasiya. Era kyana gwe singa olaba omutima gwange negujja nenguteeka ku mmeeza wandigulabe kyeguli gy'oli. Gukaaba amaziga ate nga ga musaayi. Bwe kiba kyetaagisa nja kukusiba nkutwalire omusajja ayina akuwase. Kubanga onnemye. Nva ne mu maaso gasiya genda. Gwe tubona nti oswala ku kyalo buli omu omwana avudde ku kyalo afumula gwe oli waka olemeddewo. Oli waka olemeddewo gulya buli mmere yange. Emmere teyannumye naye gwana gwo nnuma. Nja kuwanga nkukankuviire nve ne wano. Olujja lwa kitange nga lwokya wabula ABS mwiya. Notambula ekibuga n'okimalako ne wabulawo omusajja kusiya. N'otuula mu bufo obusanyukirwamu ne wabulawo omusajja kugambako. Alivaawo oyo alimponya ekidibo. Ne bw'oba mulema jangu jangu omponye olujja lwa ssebo. Ne bw'oba kasiru jangu jangu omponye ebivumo bya nnyabo. Ne bw'oba musezi jangu jangu wakiri tunaasera babiri. Olujja lwa kitange nga lwokya. Ebigambo bya mama nga biruma. Ebivumo bya kitange nga bisoya. Olujja lwa kitange nga lwokya wabula ABS mwiya.